Inside Story Uganda, real source of political updates. Okugujja ogwankumi 2026 mu studios bannange bendi nabo tugenda okubeera nga tukubaganya ebirowoozo ye Charles Romushana muna barometer butuba bulunaku bweruti nina Moses Bijirwa Sabawansi w'ekibiina ekijja ekya Common Man's Party nina Honorable Haruna Cheyune Kasolo oyo ne muna barometer tenga minister atuba naye olunaku bweruti nina Honorable Medad Lubega Segono Mbaka wa Parliament achikira abantu ba Busiro East mu kikole gwango olukulu ava mu kibiina ekya National Unity Platform y'omu ku abo kati abogerwako oluvannyuma lwa kaadi zino kubeera nga zigabibwa ekibiina tekyamuwadde kaadi kukikwatira bendera mu kalulu k'omwaka ogujja. Again nina Honorable David Lucha Mzikalwa nga Mbaka wa Parliament ava Busujju mu district y'Emityana naye ava mu kibiina ekya National Unity Platform. Again tugenda kubeera ne Honorable Betty Namboze Bakireke nga muna barometer ate nga Mbaka wa Parliament owa municipali ey'Emukono ajja kuba twegattako ku line twongere okuwulira ye endowooza ku nsonga zino. Lutamala budde njagala kutandika ne Honorable Medad Lubega Segono akali amaggwa. Sebo tukwaniriza njagala I need to start by asking you whether oli surprised nekyasaliddwawo ekibiina kyo butakuwa bendera. Namusaba tulaba lwaki tosoose ne munnange yagifunye nga bwonteekateeka ng'omuntu ogambye nti abamu babinuka masejjere nga balala balimiranga na biwoobe gandibadde nninda nemmala okusangula amaziga nze ali mubiwoobe. But anyway, mbuuziza ki? Weewuunyiza decision eyakoleddwa ekibiina kyo babadde ogisuubira? Well, ku myaka gyange okutegeera kwange n'obumanyirivu bwange wabeerawo ebintu obubonero abasajja abakulu edda enkuba bwe yabindabindanga nga bagamba nti bw'eba evudde sayidi eyo toyanula, bw'eba evudde sayidi eyo tejja nakulinda kubimalayo nti kuŋŋaanya obikeko tusammukako eneesammukako naye baako byotaasa. So ku myaka gyange obubonero enkuba bw'eba eneetonnya ndaba. So olina obubonero bwe walaba n'otegeera nti kaadi nyinza obutagifuna? Yes. Ekisooka ka nnyonnyole abantu ekiri wano nti siri bitter. I am actually better. Siri munyiivu, siri munyiikaavu eri ekibiina kyange. I am okay. And I am at peace. Nina eddembe mu mutima. Waliwo abaŋŋambye mikwano gyange zeseebase ffe twasuze bubi embagumya ne mbagamba abooluganda mufune emirembe kubanga nange neebase. Mukama waffe yabuuza abakyala nti naye temufaayo? Kale temukaabira nze naye mmwe mwekka n'abaana bammwe. So njagadde kugamba abatulaba ne bannansi nti ne bwe nnaaba njogera bansonyiwe abali eri bwe baba balumwa kuba mugambye abantu balumwa, abantu babadde bankubira amasimu bwe nnaayogeranga atalumwa ku lw'eggwanga nfaayo kubanga nze nfaayo nnyo ku mutindo gw'obukulembeze. Kyobola mpaddeyo omuwendo munene nga nze okwekolako omulimu gw'okweyongera ku mutindo ebbanga lyonna. Nga neewala okwogera nga seetegese, neewala okwogera ku bye siinaako obukugu, njogera nnyo ku bye ninako obumanyi. So ebyo bwe byabaddeewo waliwo abamawulire abambuuziza ne mbagamba ebigambo bino nti twabiraba, twabirengera, twabiraba, twabimanya, twabyetegekera.
so omutima gwange tegwekanze obuzibu bwavudde wa Honorable Medad obwobutampa kaadi Yes. sisobola kumanya ojja kubuuza bali kubanga bwe bayita ab'ebisaanyizo nasitula ebisaanyizo ne mbiteekayo byemmanyi n'okutuusa olwaleero nti bisinga ku byabalala naye ŋŋamba ku bisaanyizo ebyo ebyalangirirwa bwaba nga waliwo ebitaalangirirwa nyinza okuba nga ebyo saabigira ki saabimanya naye ku byalangirirwa namanya nti mbasingako ekyomukisa omubi njogera ngaera abasajja abakulu nateeka ebisaanyizo byange ku mmeeza mwe abamawulire musookasooka ne mumbuuza kyendi ne mbabuulira kyendi abantu nga mumulaba omusajja azze mu kwewaana n'ebifaanana bwe bityo owulidde buli lwe mbyogerako abantu banyiiga bunyiizi naye nga abo bannandibadde neewola ku bya munnange ti singa tekibadde nti biwewuka nandyewoze ku bya munnange ne mbyambala ne mbuulira abantu nti bannaye kino kyendi ne mbalimbalimba naye bwe kiba tekyakkuliramu tosobola kiyigira ku myaka gino so nze I am okay nti abakulu basazeewo omanyi kapiteeni wa ttiimu bw'asalawo n'agamba nti gwe yingira gwe fuluma n'atakuteeka na katebe naye n'agamba fuluma n'ekisaawe tie mubufunze bwe batakutadde katebe kubanga gwe bajjayo bamugamba tuula wali bwe batagamba tuula wali baba bagambye ogira ki fuluma kitegeeza tolina maki tolina bakulu baba bakusudde ebweru kati nga ffe abamanyu onoonyeyo ttiimu nga Arsenal ekulonda ekkubo owulidde so I am okay I am at peace and I'm free. kapiteeni wa ttiimu ye yasazeewo oba akaguwa ekibiina kye kaateekawo omuli okusunsula wali mu komiti ne ground oba nali naawe oba nali n'enjala kaggwa ndowooza mu programu y'Olungereza ne mbaako ebirowoozo bye nawa ng'omuntu abadde mu kino jjukira twakola constitution y'ekibiina ze nakuliramu mulimu gw'okugikola nga tulambika engeri ki pate gye yandibadde econductingamu ekolamu okusunsula kuno ekyomukisa omubi constitution eyo tenafuna mukisa kukola kubanga eriko envumbo ya kooti olw'okuba enkola gye twakozeemu yabadde ad hoc nga gye twakozesa ku mulundi guli nandirowoozezza nti pate yandibadde egezaako okugoberera modo eri tewaliwo kyabadde kigigaana kubanga kino baakikola administratively pretty much understandable nti ate obanga constitution bagiganye okusibwa mu nkola bwe tuba ab'okukola kyetusazeewo ng'obukulembeze kyandibadde kyefaanaanyiriza ne kiri kye twateeka mu constitution kubanga kyali benchmarked kyali discussed ne kibeera approved at all levels ekyokubiri kye nagamba nti twandirowoozezzaako ku ngabo y'obubonero nti bwe mba nzija mu pano nga waliwo guidelines ennambike ezigamba nti tugambe mwenna mwali mukoze ku interviews ogenda ku interview tugambe ey'omulimu by the way nyinza okuba nze omu atakolanga ku interview ya mulimu kubanga criteria nagisangawo omulimu gwe nasooka okusaba kusomesa mu university nga kasita oteekayo ebbaluwa nga ebisaanyizo bitaddeko tebaatuyitanga kukola interview gwe mulimu ndowooza gwe nali nsabyeko oguli fomo naye ebalala mbadde nkozesa abantu tuteekawo netugamba nti omuntu bw'ajja nga alina PhD kimuwa points 10 bw'ajja nga alina masters degree kimuwa points 8 bw'ajja ne bachelors kimuwa points 6 bw'ajja ne diploma kimuwa points 4 assuming nti omulimu n'owa diploma asobola okugusaba n'owa PhD n'agusaba netugamba nti bw'ojja nga olina experience efaanana bweti ekyo kyokka kikuwa points bweziti so nemmanya nti Adam Kungu alina PhD alina experience ya myaka 10 nze nina bachelor's degree nina experience ya myaka 7 n'olwekyo Adam Kungu bw'aba asabye
sigenda kukola ki kutawaana olw'ensonga qualifications ansingako nsobola n'okutuuka wali n'ekiddukamu naye bwe mujja nga bagaye bugambi field nkaaga wali ana oba bakubuuzizza 2+2 omulala ne bamugamba owaye nti Suez Canal baagimaliriza ddi kegaba waliwo yafulumayo naga ho oluzungu olubadde wali muganda wange nfudde yajja wandiise ne busamale bwega bwe twabukolanga mu high school naga kale bino byonna bye nasomye baleeseeko ekibuuzo kimu kyokka kati n'ova ku ekyo ne bagamba nti field nga nayogera ku kye bayita transparency bweru nalowooza nti nabakulu bayizo bijja naye olwokuba nti sinze ensalawo nga waliwo abalala basalawo basalawo be bamanyi max zaabwe max bwe bazigabye ne bwe bazimpadde olwazifunye babiwulidde n'enseka neŋŋamba nti kaŋŋende mu maaso. Okay, good. But we're subjecting a process. Wali osuubira something different? Did you expect something different? In fact, waliwo President Honorable Segona ku buyivu bwaliko ku experience gy'alina n'ebirala akimanyi nti amaanyi gali mu bantu. Okay? But lwaki ye subjecting ku process gy'amanyi nti erina ebizibu n'asuubira different results? Wabeerawo rules of the game. Ekyo kimu. Ekyokubiri waliwo kye bayita humility obwetoowaze. Adam Kungu oli muto ku nze ebisaanyizo ebirala simanyi naye gwe interviewer ku pano eno ordinary nandigambye nti baleete King Karisa ye muntu gwejja okusobola okwogera naye ne tutegeeragana. Ekyo bakiyita humility. Waliwo ebirala actually ekimu ku bye banvunaana nti siri humble naye muntu ki ali humble okusinga oyo agenda neyeteeka nakkiriza neyeewetako bwati n'atuula ku minzaani n'abantu be natudde nabo ku minzaani. Mwami Sebuufu y'omu ku bali ku pano eyo n'abalala. Saagala kwogera ku pano naye ŋŋamba nti gundi avuganya nange ne gundi avuganya nange nga ordinarily mu mbeera eya bulijjo omuntu yandigaye bugambi no I must give way. Naye nintuula nabo ne bampita nintuula nabo mu tenti nenva mu tenti nengenda mu kasenga akaddako actually ku lubalaza nenva ku lubalaza nengenda mu kasenga akaddako nagira ki ekyo bakiyita humility eri ababadde banvunaana obutabeera humble oba mwetoowaze. Naye honorable but you see oyo yenze nekkakkanya kubanga bayibuli bwetyo bwe ŋŋamba nti ffe abekkakkanya tulisitulibwa. olowooza enkolagana yo ne eyali deputy president w'ekibiina kya NUP honorable Matia Mpunga eyinza okuba nga erina kye yacontributinze ku kukuuma bendera eno ba ticket? Well, yes and no. Kisoboka kubanga yes first ebya Honorable Mpuga nga tebinnabaawo era waaliwo obubonero baabo bajja bonna abo babeera bonna byonna bakola bwe bati ne bwe bati waaliwo n'amawulire ge twafunanga abo balina okufuluma abo tulina obbagoba n'ebifaanana bwe bityo nze sigoberera ŋŋambo I ignored. Ekyokubiri ne bwe byabaawo tuvumiddwa Kungu n'omuntu atalina bisaanyizo byatula linnya lyo. Yes. Qualification to mention your name. Yes. Nkiyogera ntegeera ate ndowooza ndi mukulu ekimala. N'omuntu mu mbeera ya bulijjo atalina bisaanyizo byatula linnya lyo naye n'akulikwata n'alivulunga mu bisooto bwate naye n'ogenda okumutunuulira nga atuula ne bijirwa mukwano gwo oba mukamaawo mu kibiina oga yiiti mwami Kasolo bijirwa n'anvuma bwatyo naye omanyi abaana abo naki you ignore. So ekyo kisoboka naye on the other hand waliwo ebintu by'essejjusa mu bulamu
kungu ndowooza nga bwe tuli wano olw'omushana ayinza okuba yatusingako obukulu kuba namulaba yakola CA ku lw'omushana ne General Museveni ani asinga obukulu kyenkana benkana tojja kufuna kaadi ate eno yagenze Yes. you see tewejjusanga kukola kintu emmeeme eyo kyekkiriza nti kituufu waliwo omusajja omu bensinga okuwa ekitiibwa mu ggwanga lino bamuyita Honorable Amanya Mushega. Amanya Mushega lumu Honorable Amanya Mushega ndowooza yali meant kuba General singa ensi yali etambula bulungi. Yagamba nti yasisinkana Honorable Mama Mbabazi mu 7 nga siriiwo ne General Tafiire. Naga kati nayawukana nabo mu by'obufuzi. Nkwana emikwano emijja olw'okuba nakyusa ekibiina ky'ebyobufuzi oba olw'okuba ebyobufuzi bikyuse nti kubanga mpuuga mukwano gwange muganda wange nyimiridde naye mukyenzikiriza mumeme anyinza okuba omukyamu naye mmanyi ndi mutuufu nti talina musango ogwo gubeera omusango ngwetonde naye nakyo tebakinvunaana singa kyali bwe kityo lwaki mubuusabuusa nti oluusi teri mugezi ayinza kukinvunaanira bw'atyo naye bw'aba asazeewo kukinvunaanira pate terina mitendera gikwasa mpisa bwe gubanga gwe musango gunkwasa empisa akakiiko ka EMC Election Management Committee ye disciplinary organ erina okunkwasa empisa saagala kukemebwa kulowooza nti people can stoop low eyo nebeera ensonga naye bwebadde bubayita ne bakuwa ensonga zaabwe oba oli awo lwaki. But maybe a quick one. What next? Kubanga kakati bendera bagikumye simanyi kyozza kugenda kwesimbawo nga independent oba ogenda kuba mugonvu ekibiina ogenda nti kansigale eno nkolere ekibiina. Kati ate nkolere ekibiina nkikolere mulimu ki gw'olidde bampadde mulimu ki? Basobola it's not late basobola okuvunaanyizibwa obulala. Bagambire bakugambire ki? Bagambire nti bampe omulimu bampe olweyo bampe ekisiimuula nkole naye kati for now siri deployed so siina buweereza bwe nyinza kugamba nti buno bwe ngenda okuwa ekibiina. Are you standing as an independent you see candidate again mu Busiro njagala omanye kino I have no personal project mu parliament ya Uganda. Look at me. I have no personal project mu parliament ya Uganda. Mu parliament ya Uganda ndi deployed. Abandeployinga bawerako. There are different stakeholders. Abantu b'e Busiro be bampa deployment mu 2011 Busiro East to be specific. Anti nkemebwa okwogera Busiro nali kuba abantu nze gwe bayita omubaka w'e Busiro. 2016 ne bakiddamu 2021 ne bakiddamu so 2011 ne 2016 the other stakeholder and deploying akyali kibiina kya Democratic Party 2021 abantu b'e Busiro begatta n'ekibiina kya National Unity Platform. So one stakeholder has spoken yazudde gwalowooza nti yansinga n'abantu b'e Busiro ngenda bbawo omukisa mbabuuze olunaku lw'enkya ntandika nkya okukola okwebuuza kwange. Ogenda kukola consultation? Nja kukola consultation. It's not a personal decision. So, okay. Yes. Good. Well, Honorable David, gwe at least bendera wagifunye. What do you make of amaloboozi agavuddeyo ageemulugunya ku nkola y'ekiddwa mu gaba kaadi zino ku baba parliament? Bwana Kungu, nze nebaza Katonda nti bwe twali tufuna cards mu 2000 naliwo. Era nabaddewo nnyo nga tufuna cards oba kale flags mu 2025.
criteria eyayitiddwamu eringanga yeemu negye twakozesa ku mulundi guli newankubadde ku mulundi guli yafunzibwa kubanga era waliwo abasindikibwa ku ground ate era waliwo abatuuzibwa ne babaako ebibabuuzibwa naye waalingawo n'okugamba nti kungu ansingako ku kino kungu kamulekere ku mulundi guno nze sirina bwe ŋŋamba nti lwaki tewawadde kaadi gundi olw'ensonga twatudde ebigezo kungu bw'omisfiringa tekiba kizibu kyange nga nze nagenze nentula ekigezo kyange nempita ntwala bulungi bwe tuba tutudde ekigezo no misfiringa questions zo it's none of my business kubanga zange nzikoze eki nziyise ekyokubiri oba okopye oba ogize otya oliwaddemu okitwala nga bwokola ki bwokyagala naye ekikulu kuyita ekyokubiri bw'oŋŋamba nti waliwo ebirala ebyakonsidaringiddwa out of the examination oba out of ebyo byetulabako ekyo saagala kyogera kuba sikimanyi njogera ku ekyo kyenayiseemu ekyampeereddwa owekitiibwa Segona akyogedde bulungi kaadi bwe twazifuna mu 2 twalina roles nyingi ezalina okuyitisibwamu okulaba nti ate akatiba okatuusa basobola okukakuddiza oba obutakakuddiza ekisookera ddala okunakyalinga flag eyo simanyi oba ntegerekese bulungi okunakyalinga flag otegeeza ki NURT nope nakyalinga okuba nti ekuwadde flag n'ogenda nayo ku ground n'owangula n'omala okuwangula ogikutta otya okuginyweza oginyweza oba bagikuddize oba tebagikuddiza abamu bagikwata bulungi abalala ne batagikwata bulungi nga Segona it's up to you okugamba nti nga Segona kyemmanyi nti buli omu yabadde amanya kubanga constituency ya mwami Segona si ye constituency ya Kalwanga ebikola ewa Kalwanga biyinza okuba nga byanjawulo nnyo ku ebyo ebikola ewa mwami Segona. Honorable Kalwanga, yes, manyi totuula ku election management committee but njaga tukozese amagezi aga bulijjo mundabayo ng'otadde nekiri tisiri mwogezi wakibiina mundabayo ng'omuntu olowooza Mathias Walukagga biki bye yazzeemu biki bye yakoze bye yasinze Segona ogati gwe Walukagga kaadi yiyo Segona bino bikulemye mundabayo ng'okozesa amagezi aga bulijjo saagala okozese criteria eyo esookera ddala nyakugamba bwe tugenda mu bigezo buli omu amuteekera question paper ku desk ye kiri ku basis gwe ngeri gye wasomyemu empapula zo gye warivisinzeemu n'engeri gye orespondinzeemu toyinza kuŋŋamba nti njajinga omutwe gw'ono engeri gy'agenda okuddamu ebibuuzo bye so omutwe gwe Walukagga gwasinze Segona nkugambye abantu bakola ebigezo mu ngeri ez'enjawulo ekikulu kwabadde kuyita ate ekyokubiri bw'aba nga mukadde waffe oba Segona oba Walukagga kubanga si be babadde bokka mu reesi mwabaddemu ne mwami Magoola kitegeeza abaagudde weebali n'ayayise waali kyenyinako obukakafu kiri kimu nti background nga bwe yabadde esetingiddwa buli muntu yabadde ne capacity eyita naye nakugambye nti bw'omusfiringa kebera kizibu kyoyo gw'otudde naye. Thank you. Njakuda Honorable Haruna. Yes, omukka gwalabise Segona ticket tebafunye ba Joyce Baagala Mityana tebafunye n'abalala
would you describe this nga betrayal eri abamu ku baana abatunuliddwa nga bakoledde nnyo ekibiina kya NUP? Nze nabagamba era mbadde newunya bwewuunya bweseggona okuba nti akyali mu kibiina ekyo kubanga ekibiina ekyo kyayatula nti kyo tekyagala abantu boogera luzungu wadde abasiba ettaayi era Honorable Mpuuga oluzungu lugumu era nettaayi enywera n'akola ekike ekyaboogezi b'oluzungu n'abasibagi kati nembuuza nengamba Honorable Sseggona ono ku luzungu lwe lwonna nettaayi lyasiba nelinywera agumidde ku ki? Agumidde ku kyokusigala eyo mu boovulo kakati kubanga baga nti ffe bano bamusiba amadede twagala nibasimba ziovulo tajambalangako. Kati nze nja kubabuulira obulimba bujjagenda buvaayo. Twali wano Mufumbiro ng'awuza waliwo system naye nti mujja kweyambula tubalinze kukaaliza ababaka ba paalamenti. Honorable Sseggona y'omu ku basajja abagezi be tulina wano mu Buganda ne Uganda. Mu mateeka tosobola kumubuusabuusa nti yo omusajja w'NUP yinze nsobola tumupangisa emirundi mingi atuweereza emisango. Okitegeera bulungi kubanga ogenda n'omumaganga yaaliwo. Okitegeera obumanyirivu bwakola ki? Mu paalamenti bakoleyo mateeka. Kakati bwaba mu paalamenti bakoleyo mateeka kati ngaebibuuzo byo kubanga baseetinga nti bino ebibuuzo byebababuuza bitwala 40% eri ground yetwala 60. Nabagamba wano puroguramu eri eyaggwa nti Honorable Sseggona bwa bibabuuza nti bya mu paalamenti performance naki ajja kubumalayo 40% bonna ajja kubutwala. Naye kakati bwana banaakebera ku ground kale ne bwanaafunayo 15 era aba akoze eki kati kubanga okujjako nga wano yabuyise bonna eri ku ground ng'alina 0 kyesisuubira nti kisoboka. Ekyakimulina okutunuulira nti waliwo enteekateeka bano abasajja b'NUP gye balina naye nga si ya lwatu ey'okusaanyaawo buli mukulembeze ow'amaanyi ow'ettutumu mu Buganda. Yes, era bwebatunuulira bo akola ebirungi ye mubi, omugezi ye mubi, balina embeera eyo. Era kyovulaba nti ne ku Bwakabaka bwa Buganda nze mbedde wano tukulidde wano nga tolabangako muntu ne bwaba nga si Muganda addamu Katikkiro wa Buganda namuwendula ne bamuvuma ne bavuma Mama Nabagereka naki nga bambadde kala zaabwe naye nga wabulayo muntu akola ki? Abagambako. Kati awo olaba nabo balumbawo kakati ate Sseggona yaani. So n'olwekyo Sseggona kye kyamuleetedde obuzibu. Wuliriza nti mbikubuulira kye kyamuleetedde obuzibu Sseggona. Sooka olinde mmaleyo. Kakati ekibiina kya NUP ky'abaluganda abako n'ab'emikwano wali kategole ey'okubiri eddoboozi lyo liyimba beesi bw'ogezaako kwoloobya vaasi ogimalayo si bino byakwogera mateeka oba omanyi bulungi okutegeka ebivvulu. So Sseggona kuyimba kwe kwaganye kati kyeŋŋamba nayina beesi mweri wali okompozinzeyo oluyimba wadde oyimba mu kwaya ya kyaki oba wali otegeseeko ekivvulu gweomanye empewo gye etukommonda nga tutegeka ebivvulu gojja otweteekemu. Era bw'otunuulira abafunye zi kaadi abayimbi abategesi b'ebivvulu abooluganda
abako n'ab'emikwano omusajja wattu agwawo The master of ceremonies nga zambaali. kakati nkugambye wano tusirika nga bwolabye twasirise sigamba nti byoyogera bye bituufu Okay. kakati Uli mukambwe. fe twakwesirikidde naye sigamba nti byoyogera bye bituufu Okay. kakati bw'otunuulira ejjinja waliyo comedian gwe bayita Nswengere oyo ye yayise mangu lwaki nti kubanga kakati comedian oyo kubanga nze kimpadde okumanya nti abantu bano ategeka line-up Okay. kubanga bwe bafulumamukko ebweru bamanyi okuzanya firimu n'okuyimbira abali eyo kati gwonoosuna ndengedde ki naye ate waliyo n'ekyakyesagala mubuuse maaso nakyogera wano nti abantu abo baliraana obulu manyi waliwo ffenna ebitugatta abantu bano abanywa omwenge ng'obasanze balina ekibiina kyabwe ekyokunywa omu ne bwasooza munne beesonyiwa mangu naye gwe va eri ebbali obayingiremu bano nga banywa omwenge batuulaawo ku nsuwa banywa amalwa tebamukkiriza kubayingiramu gova eri obayingiremu oyogera katono bwe kati bayinza n'ogukuyira ekyo kibagatta Okay. n'abenzi naye embeera eyo omwana wattu ebakola ebagatta kakati n'abakubwa bantu abakubwa abo nabo bw'obayingiramu Abanywa enjaga. n'otagezaako kubafaanana kati so ebitugatta biba byanjawulo era bw'oba okolegana n'ekkungu bweyagala munyweza omukwano ga nti kungu ono kusinga ki ekimusanyusa nti sawuna nti kati bwemba njakungu ono anjigiriza ebyamawulire nange nina kwesiba kaleesu genda mu sawuna bw'otakikola kungu aba akulimba tayinza kuba mukwano so kakati toyinza kuŋŋamba nti ye sentamu yayise ne muganda we omulala eggomba n'ayita Sentamu otegeza chairman Nyanzi nti ye Nubiyanili n'akola ki n'ayita kakati Seggona ye yagudde tuwa abantu eki kubanga muganda wange bw'abadde ayogera mwami Kalwanga nsaasidde abaana bakunaye Seggona ontegeera bulungi nti ayogedde naga nti nze ebibuuzo nayise kakati zetumbuulya bali abaaguddemukunaye Seggona nga omulaba ng'ali mu kategole y'okugwa ekibuuzo era nzikasa nabalaba musajja wattu yagenda ne briefcase mbadde mbalondoola era nga omusajja mwetowaze briefcase n'agijjayo ali mu maaso gaani ga kansala gw'olonze kansala kansala fuuti soja yagenda okubuuza memba wa parliament kansala era nentundawe neŋŋamba nti mpamu eddakiika era ndowooza nti oba abakema mpamu eddakiika alina ekiddako njagala funa Honorable Betty bw'okeera ku makina ogamba nti engeri gy'ozzeemu ebibuuzo nsaasira abaana ba mwami Seggona tetuzzeemu bibuuzo kuvoola kitiibwa kya bwa Seggona. Ekyokubiri, mwami Kasolo nze siri muyimbi, siri wa famire ya mwami Kyagulanyi. Tuli wa Katemba. Siri wa Katemba. Tozanyako Katemba. Sizanyanga Katemba. Yireka naawe. Tozanyako Katemba gwe. N'olw'ensonga eyo muyafa temuli mu kuzanya Katemba Kalwangu obala kinaawe kugamba tubeere kiriya naawe tuleke kuvoola Kalwanga muzanyi wa Katemba linda kamaleyo naye Honorable Kasolo ne information ejinjagala okuwa nti waliwo n'abayimbi abalala abataweereddwa bendera Big Eye yabadde esimbyewo mbadde nkyakuwa kategori endala gye baawadde gonsazeeko so nkyembadde njaga okumaliza nakyo kakati Zahala listen Zahala njala amazima gaveeyo bamusindisa makindi ewe Zahala omanyi muwala mulungi Zahara Yulika talabika bubi Zahara sinakola omwana wa Black yafunye talabika bubi eyo kategori naye gitunuulire naye kyengezaako kugamba Zahara yasaba kaadi ki yasaba yawa mbaka wa parliament wa Kampala kitegeeza balina okugenda bakebere gulawundi ye eya Kampala tasabangako eri gye bamuwadde kati bamuwadde basinziza ku gulawundi ki wemba njagala okufuna Honorable Betty Namboze. Honorable Betty Namboze, yes,
tukwaniriza abo bali kutwegatta kwenzira eka eddakiika zo zino 3-4 tubuulire ku kibuuzo ekiri mu ddiiro okuswikinga ebifo bino abantu baasaba bifo birala bamaliriza nga babasindise walala ekyokulabirako y'omukyala Zahara Luyulika Honorable Kasolo abuuza nti kati olwo ground gye bagenze bano okukebera nga bwe bagamba basinzidde ku ki oba otandikira Honorable lwaki nze nange ombeerera wa mutima mubi nombuuza ekibuuzo kyotabuuzizza balala mbalamusizaako bassebo ne banyabo mwebale nnyo nebaza Katonda atuwadde obulamu ate ne tuddamu ne tuwuliziganyaako era ne mbeebaza n'okumpa omukisa guno okujja okunnoonyaako eno gye tuli mu mwaka gwa 1925 manya gwa 2025 anti omanyi Fountain of Honor yatuzizze mabega emyaka mingi nga yebaza bakasolo okumulonda atukulembere mu kisanja ekya 1925 1931 ekimu ku bizibu bye tulina ebinene newe bwe ekyo nga ndooza sina kituuka ku njagala kwebaza nnyo bannange abanziruukirira mu bulwadde naddala abasawo ba Victoria Hospital n'abooluganda lwonna ne mutabani wange Seggona mulamusizaamu ak'enjawulo nsanyusa okumuwulira nga musanyufu naŋŋamba nti tali bita ali beta kimpa essanyu lingi nnyo nze nga maama we tuli mu buzibu bwa kanaayo kyani mu ggwanga lyaffe wakati mu kuzimba enkola ey'ebibiina ne demokrasiya nga nto nnyo okuba nti okuva mu 62 we twafuna obwetwaze titwafuna mukisa kutambulira ku nkola ya demokrasiya tuli wakati mu kugezesa okuzimba enkola y'ebibiina ate nga tulina mukaweefube w'olutalo olw'okununula eggwanga oluusi entalo ez'ebbiri nzibu nnyo okukwatiza awamu olumu lwali yanguye nnyo singa olulala lwagguka singa tubadde nga tuli mu nkola ya bibiina bya bufuzi enteeketeeka obulungi wansi w'enkola ya demokrasiya n'ebibiina ebikola nga byetaaya singa osanga tuli wala nnyo okusinga we tuli kati gamba njijukira amaanyi mangi nnyo owekitiibwa Seggona ge yawaayo ne commitment gye twalina ng'aba NUP okwewasa emateeka eyali badde asobola okwanukula ebibuuzo bingi ku bino kati ebitutawaanya naye nolaba nga mu ngeri ey'okunyigiriza ey'okulemesebwa nti ate ssemateeka waffe teyasobola kuvaayo mu budde ne tusigala kati ekibiina kiri ku myaka 5 kito naye ate nga kirekebwa n'okubambaga nti tolina na etteeka eddambulukufu eryali badde likulambulula kubanga ffe abaana b'abantu mu buli ngeri tetuli bangu kyetuva tweteerawo amateeka gatuluŋŋamye to regulate society ekintu kikulu nnyo ku mateeka nti buli muntu yenna ng'alekeddwa okukola omulimu awatali nkola ya tteeka liri awo ttongole asobola okugukola mu ngeri nga Katonda yekka y'ayamba n'olwekyo ekyo ekintu kitukola bubi nnyo era njagala tukirowoozeeko nnyo mu puroguramu eno ate era kiba na kyabulyazaamaanyi puroguramu ngene ennambo gyetololeza kutugambe ku muntu omu lwaki owekitiibwa Seggona lwaki gundi lwaki Namboze yafunye kaadi lwaki ono teyagifunye naye nze mbadde njagala n'okweyambako netwaleko mu kifaananyi ekigazi ekisingako awo lwansonga okukugamba ebyavuddeyo byonna byansanyusizza mba nkulimba because I'm also a human being mu bantu betwogerako mulimu bakwano gwange abaddala bwe tuwangadde emyaka n'emyaka benneesiga nabo abanneesiga bwe tulwanya entalo n'entalo ate on the other hand tulina political party erina okusalawo okufirudinga abakandidate ng'ogyeko ekibiina tulina n'abalonzi bennyini kati abatwesomera
nti waliwo njagala kwotingako wekitiibwa Ssemuju yali awo lunaku lumu awo ku TV awo n'agamba nti we tulaga wano bannayuganda speed kwe bajjiramu obwesige bannabyabufuzi abali seasoned tutu yenga akiteebereza nti bwe tulituukira mu kulonda kwa 19 kanti twazeeyo mu 19 mwabiri tu nga basobola n'okuga nti Maama Gundi atunda amanda wali ye MP waawe ekira kubanga abantu ebyobufuzi bannaffe abajja ba Mwami Museveni babikola mu ngeri ereetesezza abantu okugamba nti ye kyennyo bano eroyo nga bwe muwulidde agamba ye kyennyo bano abasiba amatayi batusinza ki olidde omukulu Kasola awo abadde agenderera nnyo okunafuya agamba banange ne muleeta abayimbi naye nga nze namulaba juzi mu palamenti nga sipiika amugamba yogera bwoti Kasolo gwe minisita yogera bwoti ng'oyanja empapula mu ddiiro kale gamba nti nze nga minisita nyanja ekiteeso kino nga naye bwadda mu nyanja ekiteeso kino kati bali abasajja abazuukuka mu palamenti ezedda bw'asanga minisita bwoti bw'omuyitiramu ebigambo abyanjule agamba minisita kyono gw'oleese ye Pulezidenti Museveni teyakyogera juuzi awo nti bannange kino ekisanja ky'abavubi olwo nno nga kyagezaako nno gamba mbu awanudde balowooza nti nno be bategeevu ye naddira abavubi n'abateekako ekigambo ekinene ennyo nti babaze nti nno be batategeera n'agamba nti kakati kino ekisanja ky'abavubi era owekitiibwa Kasolo bakiikiridde awo we twalina abakulu ba Mama Mbabazi ne bagamba nti Mama Mbabazi tetubeetaagira ddala mwe ba Mama Mbabazi kakati kino ekisanja twetaagawo abantu nga bavubi betwetaagira ddala bwe batyo so bw'aba ayagala kwogera ku bayimbi oba ku bantu basobola okuwanula mu bitiibwa nga abakkakkanya ndowooza kiyinza okuba nga ennyonyi enkulu eyinza n'okuyigiriza ento okubuuka kyetulina okwebuuza nti abantu waliwo ekiseera bannayuganda bwe baagaanira ddala we twawandikira constitution ya 95 ne bagambira ddala nti tugambe nti okutukulembera oteekwa kuba n'obuyigirize bwe butyo lwaki ate bannayuganda babadde ku mutindo ogwo ate kati bagenze bewanulayo ate ne bagamba nti kakati tetukyafaayo omuntu kasita atusanyusa n'ayogera olulimi lwe twogera kitegeeza nti wabaddewo abantu okubayiwa ekyo tekisobola kunenyezebwa NUP ng'ekibiina wabula tukinenyeza abantu ababadde mu ggwanga in charge of the country abalina obuvunaanyizibwa wanu okulaba nga institution zonna nga mutwalidde n'ezebibiina z'ebyobufuzi zizimbibwa ne zibeera institution ezisobola okuweereza bannansi okuvaamu omulimu omulungi era tunaakola tutya okulaba nga tuzzaawo omutindo naddala wano mu Buganda. Omukulu agambye nti NUP yajja kuwanula Buganda ng'ejjamu buli bantu bategeera ereete bye bayise ab'ekibogwe naye nejjuze ewaabwe baalonda katusookera awo ng'enakawo waliwo omukyala Margaret Zua yali speaker mu palamenti ya East Africa yagenda wala nnyo bagenda mu kalulu awo n'agamba bulola gwe owangudde ne bagenda wali ne baleeta a very seasoned Sekikubo ne bamugamba gwe Sekikubo gwe fuluma wano twagalawo Lwasande omanyi kati gundi oyo si Mwami Kasolo oyo yakulembera NUP NRM mu Buganda nenga mutunya musajja we Lwasande n'okuyimirira agira bwati ne ng'ate ye Lwasande nno tatutte butwazi kadi naye nga ne gwagiseeko kumpi alese amutemudde kubanga omusirikale we yali amukuuma yamuleka mu ttaka and we are counting 15 people abaafa officially bwe baliwona muntu awo asaanidde
kusitula mu mwagwe kwogera ku nteekateeka yabadde mu NUP ku bantu be NRM. Saagala nakugamba nti ye yasinzeeyo obulungi nga bwegambye nti amoluse human being, nange nina abantu bange benjagaliza, naye ate saagala nnyo bantu baddawo bewe bubonero bwe basaanye bubonero nga yentandikwa y'okubonyaabonya eggwanga lyaffe, nti n'abantu abamu ne bayitibwa okuyingira ebyobufuzi nga babiyingidde nga bw'olaba nti bwe twalina olutalo olw'omu nsiko n'abaana abato abataligenze mu nsiko balwana n'abatabangako basirikale basitula emmundu ne bazikuba, nti mu biseera ebyakatyabaga otuuka ekiseera nga buli muntu yenna alina okuvaayo. Kyova nayagadde nnyo Oweekitiibwa Kyagulanyi yabadde ayogera, yagambye nti bannange temuwanika kifaananyi kyange mu kulonda kuno, kubanga oba oliawo ekifaananyi kyange tekituukiridde. Ne tuwanike bendera ya Uganda kubanga tulina obuzibu at one hand okununula eggwanga, ebintu tebitambula bulungi. Tulina okusala amagezi tutaase eggwanga lyaffe lino tuliteme mu ntata. Twewa endowooza egamba mu NUP nti Honorable Betty nja kusaba okwatirireko tujjewo ensimbi zino bwe tunaakoma